subhanahu wa ta'ala sikyayagala faidha hum mubsirun ogenda okulaba nga balabye ekituufu era ne beenenya ne basobola okubeera nga beetegula ekitimba kya sitaani. وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون وإخوانهم songa ate baganda ba sitaani yamuddunahum zikunnumba nabo filghayi mu bubuze ne zibeera nga zitambula nabo nga zibawalaawala zibatwala wali obubuze era nga tebasobola kubeera nga batebuka ekintu ekyo nti ddala mu butuufu kye bali mu bubuze thumma la yuqsirun era oluvannyuma lwa byonna ogenda okwesanga nga tebasobodde kubeera nga balabuka. Abo mikwano gya sitaani etambula nabo n'ekunnumba nabo ng'ebatwalira mu bubuze nga bo balowooza kye baliko ge mazima era ddala mu butuufu enkomerero ya byonna weesanga nga tebasobodde kubeera nga batebuka ekintu ekyo nti ddala mu butuufu kye bali mu kikyamu. وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. وإذا لم تأتيهم بآية kale nga bw'omaze n'otasobola kubaleetera kyamagero nga bwe babadde bakusaba kituleetereyo ekyamagero nga bannabbi abaakusooka ebyamagero bye baaleetera ng'abantu baabwe ne basooka babakakasa bwe nga bw'otasobodde kubeera nti okibaleetera nga kye baagala bwe bakisabye qaalu batudde wansi ne basobola okugamba tilawula gitabaitaha singa omaze n'oyiiyaawo ky'oyiiya si nsonga obeera ng'obalimbye nakyo bo tebafuddeeyo naye nga gw'oyiyizzaawo n'obaffera n'ekyo kyonna ky'osobodde okubaffera nakyo n'okiyita ekyamagero nti Allah kyakuwadde si nsonga bo bali tayaali okukkiriza okufferako gye bali. Kul bagambe nti nze ekyo siyinza kikola ekyokubaffera n'enjiiya buyiiya ekintu ne mbalimba nti Allah yakimpadde ng'ekyamagero. Innama attabi'u ma yuha ilayya mazima nze ngoberera ebyo byokka ebitumwa gyendi nga bubaka kuva eri min rabbi okuva eri Allah wange. Hadha basairu min rabbikum kino kyembaleetedde kyekitangaala kyokka ekivudde eri Allah wammwe nga ye Qur'ani ejja okubalaga ekituufu kyekyamagero ekisembayo kyennina kyembaleetedde okuva eri Allah wammwe omulezi wammwe wahudan era mwe mujja okuba obuluŋŋamu bwammwe kwabo abanaabasazeewo okungoberera wa rahmatun era we wali okusaasira kwammwe. Allah subhanahu wa ta'ala abanangoberera ne batereera ku Qur'an ajja kubasaako okusaasira kwe ebyo byonna bijja kutuukawo eby'obuluŋŋamu n'okufuna okusaasirwa liqawmi yu'minuun eri abantu abanaaba bakkiriza. Kyamagero kyendeese ye Qur'an ng'evudde eri Allah subhanahu wa ta'ala abanaaba bakkiriza bajja kufuna obuluŋŋamu era obuluŋŋamu bujja batuusa wali okusaasira kwa Allah. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وإذا قرئ القرآن سينغا قرآن يبانغي سمدوا فاستمعوا له مجولirize nga bulungi وأنصتوا ate mutegereze musobole okubeera nga mutuuka ku mulamwa Allah kikyagamba mu ebyo bye muwuliriza muteekeyo ebirowoozo ku bintu ebiwulirizibwa la'allakum turhamun musobole okubeera nga mutuuka awali musobole okubeera nga musaasirwa bwe munaaba muwuliriza ne muteekayo ebirowoozo ku ebyo bye muwuliriza mujja kusobola okwefunira okusaasira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. واذكر ربك جكرanga nnyo Katonda wo ng'omwogerako fi nafsika mwoyo gwo Allah subhanahu wa ta'ala mujjukire ng'obadde osirise mu kyama tadarruan ng'ate olaga obwewombeefu n'obukkakkamu bw'obeera oyogera ku linnya lya Mukama Katonda bw'obeera oyogera ku linnya lya Allah laga obukkakkamu wa khiifatan olage n'okutya kubanga gw'oyogerako munene wa duuna aljahli min alqawli oyogerenga mu bigambo ebitali bya lwatu wabula oyogerenga mu kyama ng'owuliza mwoyo gwo ebigambo ebikkakkamu bilghuduwi wal asali enkya n'eggulo wala takun min alghafilin weewala okubeera mu bantu abagayaavu. Omuntu atalina kadde ku makya akoogerako Allah subhanahu wa ta'ala mu adhikaari ez'enjawulo era nga talina kadde lwaggulo kaafisiza Allah kubeera nga yeeyawula naye abeere ng'amujjukirako ng'era amwogerako mu ngeri erabika nti nalaga okutya ate nga mukkakkamu bw'aba amwogerako ekiseera kituuka n'awandiikibwa mu bantu abagayaavu.
الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون إن الذين عند ربك مزمار وملائكة بليا ولي الله سبحانه وتعالى ملزو لا يستكبرون تبكرون تزا عن عبادته كبيغامبو بيوكم السنزا باوليزنيو abateteeka mu ggulumu bawulize nnyo abateekuluntaza wayusabbihunahu bamutendereza walahu yasjudun ate nga bamuvuunamira bamalayika bavuunama batendereza ate nga n'ensinza ez'enjawulo tebeeteeka mu lunkulu. Allah subhanahu wa ta'ala tumusaba ebikolebwa mu ggulu abitugondeze tubeerenga naffe bwe tutyo bwe tweyisa kuno ku nsi. Rabbana taqabbal minna innaka anta sami'ul alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabur rahim. Allahumma nas'aluka al-jannata wa na'udhu bika minan nar. Amin.